kati bwe buno waliwo emmotoka zose Jebbi wali ono yamanyi naawe
wabula erikwe ayi Katonda alina obusungu obw'ensonga olw'ebiryaffe naye ayi Mukama Katonda obutukuvu ennyo era asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu era asinga bonna eyisa atalwawo totwaayo mu busungu obungi obw'okufa okutaggwaawo gwe omanyi Mukama ekyama eky'omu mitima gyaffe toziba matungo ag'ekisa era okusaba kwaffe naye otusaasire Mukama omutukuvu ennyo ayi Katonda asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu alina okusaasira gwe omuluzi omulungi ow'emirembe n'emirembe entuuko zaffe bwe zirituuka ez'okufa totuleka okuva mu mukono gwo olw'obulamu bwo obw'okufa oluyimba oluyimba nga tuteekayo omwoyo gw'omugenzi aba ebitagako sayiyo kanga tuziika mu nnaku ono kansabe ab'enganda abaana bataata tusembere kubike tubatusooka nenna tujja kuziika beebala bali okubuka basooke kubanga Katonda ayinza byonna ayagadde olw'ekisaati ekingi okutwala ewuwo obulamu bw'oluganda omwo enna era omwagalwa afaffe kyenka nteeka omubiri gwe mutaka mugumu era tekumusabuusa natutegeeza eddala nga tuliraba okuzuukizibwa eri obulamu emizimu gyaffe tulyoke tufaanane ng'emibiri ogw'ekitiibwa ogw'amaanyi ge amangi agakola agali muyingiza okujemulula ebintu byonna ekigamba nti nawulira eddoboozi eriva mukulu nayogera nayigamba nti wandiika nti baweereddwa omukisa abakolosi ya Mukama waffe
bawe ekimu bango n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Ayi Katonda ayinza byonna, Mukama waffe gy'oli baba balamu, era emyoyo gy'abakkiriza bwe gimala okuva mu mubugu ogw'omubiri guno gibeera naawe nga gisanyuka. Tukwebaza ennyo kubanga oyagadde okulokola owooluganda ono mu nnaku ez'omu nsi eno n'ebibi. Tukwegayirira oyagale olw'ekisa kyo ekingi okutuukiriza amangu omuwendo gw'abalonde bo wa Yesu Kristo Mukama waffe. Katwegayire ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda n'okusa ekimogomo emitukuvu beenaffe ffenna wamu n'abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo. abakasuka mutambule bwe muti mujje nga mutambula muveeyo abalala nabo baziike. Kuna ekimuli zikisa kimuli tambula bwojja luboozi.